Okukuŋŋaanya olukiiko naddala ng'odiringa n'abavubuka si kyangu. Kajansi ewange ne mwami Kibudde ono. Gavana. People power. Batubuuzeeko katono bwe banaamala, then abo aspiring candidate in whatever position. Ebisaanyizo birina. Balamusizzaako nnyo basobo ne bajja. Tusale amagezi oba okikola leero oba olulala okulaba okugirako omusajja alina ennunda omutegeeza nebyotosobola. Abaana baffe abasinziddwa okusibwa. Umbrella is our symbol. Kyagulanyi is our president. Kyagulanyi is our president. NUP is our party. Even here, even here, even baba nedda bagenda kukwata mu kamera. Bannange, buno obudde bwe tulimu bwakwetega, ate buli interpretation gy'ogendamu yanjawulo. Obusobola okulemesa okwesimbawo mu kalulu ketukola ki ketugendamu. N'olwekyo okwerinda si buti. Ogwo gukwebaliza ddala. Okay. Tutandike okwawula okuba munnabyabufuzi n'okuba omukulembeze. Ba youth, abavubuka, abaana bange, kino kibagamba, ebyo ebintu bibiri byawufu, era ke kabenje ke tusinze okuba nako kati. Oli ayinza okuba nga munnabyabufuzi mulungi naye nga si muki. Kaakati mu NUP twagala abantu ng'alina qualities meka, ng'ebyobufuzi obimanyi nga n'obukulembeze okola ki, kubanga politics ali seasonal, leadership is forever. Gavumenti ya Museveni mulimu abantu abasalirawo eggwanga lino nga tebalina ku kabina. Ye kyakola nga abawa Nabbanja wano ng'adiikuula nti prime minister, naye nga ne Nabbanja alina amulagira nti kolaki. Ffe wano mu Buganda ekyo kyatulema. Buli budde twagala bitiibwa, si buki, si buyinza. Tube beegendereza nnyo mu bantu be tuteekateeka okwesimbawo mu bifo ebyo. Tulina okubabuulira ennyo eki ekyokukola, okubabudaabuda n'okubayamba kikulu. NUP mugga ogukulukuta. You cannot find a flowing water when it is contaminated. Wangi amazzi nga gatambu nga gakulukuta gavaawo ne wabeerawo amalala agakola ki agajja, so amazzi ago tegasobola kukyafuwala. Ebyobufuzi batulonda wano tulowooza tumanyi, naye ate tutuuka eri tuba tulina bingi ebyokuyiga, naye gavana ategese emisomo gino, nze era ngizeemu bingi. So tuli akatini, tuleke kwefuula ng'ono omusajja gwe tukola ki gwe tulwanyisa. Abavubuka bano yonna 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 gye bali tugezeeko bempawalinga, kubanga ekyamazima tufuna chances nyingi nnyo okugenda ku mikolo, tufuna chances nyingi nnyo, naye omuvubuka oyo bayinza obutamuwa kukola ki, ne bw'oba tomuwadde kwogera naye n'omuyita n'ajja n'abeera wadisi ne bw'ayogera obwogeza erinnya lye, ekyo kijja kuzzaamu abavubuka abo amaanyi n'okubempawalinga mu bitundu gye tukola ki gye tuli.